Okusunsulamu agenda okukiikirira essaza lye Kyaggwe mu mpaka za Miss Tourism Buganda kutandise wansi mu magombola era nga kutandikidde Ntenjeru na Nfumbambi ekisangibwa mu disitulikiti y'e Mukono wansi w'omulamwa ogw'okutumbula obutonde bw'ensi. Okusunsulamu kuno okwanalungi kutandikidde ddala wansi era omutaka Kaddu Namutu agamba nti mu mpaka zino tebagenda kutunulira bulungi bwokka obw'omuntu ali mu kuvuganya mpaka zino wabula bagenda kwekenneenya mu bintu ebirala bingi okulaba nga bafunira ddala omuntu asaanidde okukiikirira essaza lino mu Miss Tourism Buganda. Kintu nga kino ekyabanalulungi kiri ku kutunuulira bulungi bwokka obwa feesi. Mulimu ebintu birala ebikiri amabega ng'okukulaakulanya ebyobulambuzi mu Buganda, okuyamba ku bantu abamu abeetaaga obuyambi obw'abantu abalala, nga tukozesa abaana bano okubumobilizinga okuba mu bantu abalala gye baba bagenzi okutukiikirira. Yakula ebyobuwangwa n'ennono wamu n'obulambuzi mu ssaza lye Kyaggwe, Eric Patrick Ssekabembe agamba nti bagenda kozesa empaka zino tumbula ebyobulambuzi ebisangibwa mu ssaza lino kulaba ng'Obwakabaka bulifunamu. Gulimu okukuuma obutonde bw'ensi era nga wano wentuukira ku Kyaggwe. Kyaggwe Katonda yatuwa omukisa nti okwetooloola wonna bw'obutambula Kyaggwe buli w'osiŋŋaana olusozi wansi waliwo omugga era emigga egy'enjawulo egy'ebyewuunyo. Tulina omugga oguliko emidumu 18 mu Naggoje era nga mu Kyaggwe ffe tulina ekibira mabira nga mu mabira omwo mulimu emigga egyewuunyisa. Okusobola okuzzaamu essuubi ku bawala abeetabye mpaka zino eyaliko nalungi w'essaza lino ery'e Kyaggwe 2017 Evelyn Baweza alaze birungi byafunye okuva yeetaba mu mpaka za Miss Tourism Buganda. Empaka zino z'oba nalungi nzifunyemu ebintu bingi, ekisookera ddala okumanya ebyobulambuzi ebiri mu Buganda. Okutandikira ddala e Kyaggwe tulambudde ebifo ebyobulambuzi biyitirivu, tutambudde nga tugenda tumanya saza ku saza. Ye Ronald Nsubuga akulembeddemu okusunsulamu kuno agamba abawala bano abasuubiramu ebintu bingi. Kyaggwe gisuubiramu bingi nnyo kubanga kye kifo ekyasinzeemu ebyobulambuzi mu masaza gonna mu Buganda. Ezra Kirabo yawangudde mpaka zino era yagenda okukiikirira eggombolola lino wakaza kamalirizo mu kunoonya ani agenda okukiikirira essaza lye Kyaggwe mu nalungi w'ebyobulambuzi mu Buganda.